muri ku lifestyle nze wasoma ne Rose Construction 07788899 kola kubya kuzimba kuwa plot za mayumba agamba kyo mwala Hyrat Nash Hyrat Nash we bali kubera okubera lifestyle kola mu gwamanyi nyo ekiroto kya Bebe Cool Bidandis Moses Bidandis Sali ne mutabani we Thierry Henry Alpha Thierry Alpha Sali kisobira bikanisha sokubanga kitu ukirira omusajja ono Bebe Cool asobola kubanga pushing mutabani we all day am pushing zokuvira ddala emabega yamanya ati mutabani we musambi wandiba buli kimu akikola to make sure ati omwana ono atuukiza ekiroto kine ekigendera kye ky'okufuuka footballer owakatawi era nga bingi byonna bikoze to make sure omwana ate abako watuuka sente aziyiyemu training agimuwadde n'ebyetaagisa kirabika nga asemberedde otandika okunoga mu mwana ono sente lwaki oluvannyuma lw'omwana okuyitibwa ku under 20 hippos bwe njogera under 20 mba ntegeeza ttiimu y'eggwanga eya Uganda Cranes eyavubuka bali wansi emyaka 2 tubayita ba hippos bano batendekebwa Mole Byekwaso ye mutendesi waabwe bw'atyo omuvubuka ono asobodde okubeera nga ali invited ku provisional squad ey'abavubuka anamu omukaaga ku abo kwe bagenda batema ne tusigazaawo nga 2-3 abagenda ku final tournament bano bako bali mu kukompitingira African Cup under 20 qualifications nga bayinamu Burundi Eritrea ndozani South Sudan so kitegeeza kinti kateredwa ku 46 provisional squad kitegeeza maguru ge gaino mu emirira bwasaba Burundi endiba mujja geno muna bangali kwa na 20 eyegwanga era ekintu akikube officially okujonga biganye muko ekigenderwa cha Bebe Cool eliyo mwana ayagamba mwana asoro kusambira timu ya Arsenal era nge kiroto che kuteka ku mwana no ku timu ya Arsenal ngwa de akigeza ko kerabiga ndoza le standards ko tuli ezigwanga this to qualifying sa nyoba na bafe ku bela bungereza ekyo kubiri biji mizo ko byamulemesa obulu sinaka sente tomanya obato manya tukaizo kuwaka lina naye terms and conditions za bazungu ezo rusi zikaluba zizo kwa za mulemeso okola chi okwalify ngogena mu academy ya seno na yabaddewo nasambira muzigothi ya cup proline agusambideyo ligi za re Kampala ezifula omusambi kubira wenja olazibadde ochitegede so bwesho bachidi mwana mlezi aina watu sawo eranga I am very sure Pepe is very proud of this boy okubanga ayongera okukola santi ekitone kyendi bakitwalira masa ali myaka mitufu egisambu mpira alifa bafirika tumanye nojitemo bawa 2-3 nojiza 16 okitegedde tulinga bazungu kitegeza this guy bwakikwata obulungi has a very bright future okufuuka nga bala abaseka jja ono mwana palukumiya n'abasigadde abakabi mwala biru kali lyawo kyo nga azimbye ennyumba eyakawumbi denga seda zijje muki mu ndiba so this red path supporting omwana ono then omwana ye supporting ng'omuntu alabike tibamwongera ate ava emikono gy'abamulebyekwasa atagende mujono kochi wa fomukulu yani makinstri ya mana.